your name. So it's better for you to send you register books and then to register from there. And then you can subscribe to identify your voices, right? Will be. Thursday is not available for us. Will be. This session is time bound. Yes. For me. Can we have Friday? We have petitions, other petitions on the app. We can take 2nd September Thursday. Yes, Thursday. Alero tuze mu musango ogwa mwami Kidandala gwe yawabire Electoral Commission ne MP wa Kawempe North mwami Segirinya. Tuzo guulira naye lawyer wa Electoral Commission bwe tuse mu koti n'agante twasavinga omwami Segirinya eyali mukomera mu kiseera ekyo. Tutegeezezza kkooti nti ng'Electoral Commission yo twagiservinga era yo teyina complaint kubanga twagiserving. Naye kati Electoral Commission yefuuse law chambers ya first respondent kati yemuwolereza balooya be Electoral Commission kati be balooya be. N'olwekyo tutegeezezza kkooti nti bwe twamunoonya ng'abuze naye ne tukitegeera nti bamututte mukomera ekitalya. Twasaba olusa okuva mu kkooti ng'amateeka bwe galagira tugende tumusavingire gyali oba tumusavingire ku kkooti notice board webateeka ebiwandiiko. Kkooti yatulagira nti muteeke petition eyo ku notice board ya kkooti era ekyaliwo paka essaawa ya leero. Ekyokubiri netugamba nti mugende ekitalya mulabe OC in charge mumusavinge petition eyo. Twagenda ekitalya ne tumulaba ye kennyini osi teyaliwo naye omumyuka we era asobola okukola nga osi yaliwo. N'atuyita ne tugenda mu ofiisi ye n'ayita ne first respondent najja n'asoma mu petition aga sisobola giri sivinga nga balooya bange tebaliiwo. Ne tumugamba oke dembe lyo ne tugamba osi asaininge ku petition nti oli aganye okulisivinga n'agaana era teyasainingako. Ne tukomawo ne tukole ekiwandiiko kye twatwala mu kkooti okutegeeza kkooti biki ebibadde ekitalya. Ekitwewunyisiza olwaleero Electoral Commission yezze n'omusajja oyo yennyini gwe twali naye ng'aga nti ye tatulabangako ku lunaku olwo era tetugendangako kitalya era agamba nti nno tetulinnyangako kitalya kusavinga muntu oyo. Naye tukimanyi mukozi wa gavumenti n'enkola gy'akoleramu tukitegeera bulungi naye tugenda kumuyita mu kkooti tukole kye bayita cross examination tumucross examining ajje mu kkooti tumucross examining ate bino ebintu by'ennaku zino tosobola kwegaana bwegaanyi waliwo engeri gye tujja okumanya nti yasavingibwa era tugenda gikola kuba osobola okwegaana naye tosobola kwegaana bintu byonna. Obulimba buba n'amagulu matono nnyo tebusobola kuwangala waggulu tugenda kugamenya ago nago. Ekikulu mu petition yeno si lutalo eyalondebwa ayina ebiwandiiko oba talina biwandiiko. Yandibadde efa ku musango gwayo ogwagiwawaabirwa. Electoral Commission mu musango ogwo yawandiisa first respondent nga talina na mikono gimukkiriza kwewandiisa. Bw'oba ogenda okwewandiisa bakusaba emikono 10 egikusemba minimum of 10 signatures abakusemba. Naye ku mpapula eza first respondent n'emikono egyo 10 tegiriiko. Electoral Commission avunaanyizibwa ku by'okulonda avudde ku nsonga z'alina okubeera ng'atunulamu obunafu bwe ate agenze mu nsonga ezitakola ki ezitamukwatako ekimu. Ekyokubiri, Electoral Commission bamulagira ng'ogenda okuwandiisa omuntu bino birina okubeera ebisaanyizo byonna ebisaanyizo ebyo tebikola ki tebiriiwo. Akakiiko ekitongole kya UNEB kyawandiika ebbaluwa buli maaso ogisoma nekitegeeza bulungi nti empapula ezo zemutugamba nti za mukulu oyo sizize olwa senior 4 lwa Nampi Masara olwa senior 6 lwa Nabadda Maureen. Bannayuganda bantuli kuki? Ani ali ku kigezo? Nze siri ku kigezo. Ebitongole bya gavumenti yali ku kigezo ne gavumenti yali ku kigezo n'akakiiko by'okulonda nze siri ku kigezo.
Eto commission nayo yenyini nevayo negamba ntino twakola ensobi mukuwandisa. Mwenawana basinga mbalaba nti mwaga mune mukola ki ne musoma. Ani ali ku kigezo? Amateeka atekebwawo olina kugobera kino na kino na kino okuwandisa omuntu obikoze. Ate eto commission yenyini yezze wano. Ate kye yakola mu nsobi era eyagala ekisigaleko mpaka ku nkomerero yakyo. So, ani wanani ali ku kigezo? Science. Eteka teri gamba nti no tena we ligambya nti w'ekibiina kimutawabire w'ekibiina kirala. W'ekibiina kye kimu. So temuli musango mwekyo.